Omugenzi Engineer Charles Kazibwe bawo yaliko omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga Dr. Specials awandira Kazibwe aziikiddwa namungi w'omuntu ku kyalo Kaebe ekisangibwa ku luguudo lw'e Gayaza. Okuziika kutandise na kitambiro kya missa ku kereziya Our Lady of Good Counsel Gayaza ng'ekulembeddwamu Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga. Asimye abantu okujja mu bungi okuwerekera omugenzi. Ssaabasumba atangaazizza ku nsonga y'abafumbo abagattiddwa mu kereziya nti naye babafunye obutakkaanya tekitegeeza nti obufumbo bwabwe buweddewo kubanga Katonda kyagasa empawa ayina kukigattulula. Recognizing the diagnosis. However, the Ecclesia is no longer to worry with this book. Oman was to the Java, members of the Okuziika kwetabiddwako abakungu okuva mu gavumenti y'e Mengo n'eya wakati nga Pulezidenti Museveni asasidde ab'oluganda olw'okufiibwako omuntu waabwe mu bubaka obumusomeddwa omumyuka we Edward Kiwanuka Sekandi. Bw'atyo n'awaayo amabugo ga bukadde 10 mu mpeke nga zireeteddwa omumyuka we. Namwandu Specials Kazibwe ayogedde ku ngeri gye bakwanaganamu n'omugenzi era ng'amwogeddeko ng'omusajja abadde omugezi. Ekyo nakyo kibeera kitono kubanga baali babeera awo tebalina bakolaki babeekoma mu nsasi ye atibisho ntwale omuisa kuno okukola betugeeko kubanga enaleeno abantu balowooza nti ebizibu byakazibwe nange byava okuyingira mu enaleeno kazibwe yasanga ni politiko. Oluvannyuma omulambo gujiddwa mu kereziya ne gutwalibwa maka g'omugenzi okuziikibwa. Ekitiibwa kibe kya Patre. Obedi Lutale yakusakidde eggulire lino ku Lwavukedde TV.